Eh, leero bukyanga okikuba buli mande tukiriza gwe wange naye nga kiri kitya? Kitambula bulungi. Mpola mpola. Oliko ku billboard, si ku buli wamu, ku status z'abantu. Ez'abantu bantu ki? Bangi, ba DJs, abayimbi, ffe abanaku banno. Eh, 9th October. Kyekiriyo. By the way, I'm happy okuba nga ozze nonkyalirako ekiro nga 9 olwalituma DJ Ficky's Day. Tewabayo kivvulu, eba birthday yange, ate the same day ma celebrating Ugandan music, you get? So 9th October, DJ Ficky UG Music Fest gwe mulamwa. Ezo posa zalaba ziyitingana ezo, simanya bano baani, bano baani. 9th October, yeah man. So kati bano abayombayomba, simanya abayimbi tubabe tubeereddewo, simanya bikoze bitya, era King Saha, era Kenzo, era simanyi Chameleone, gwe tebikwatako? Nze tebinkwatako, nze ambeeramu gwe mbeeramu. Eh, nze gwe mbigolaba wano eno. Eh? Oba nkugambe nti nange bakyali bange. Eh, era bukukyaba buli omu namukobera essimu naye bano bebakkiriza kati byebyo, naye nze abambi bamperekeddeko bakyali bange kullo oba kiki, naye kullo. Ah, batugambe bayimbi ki abakolekedde, kubanga oyinza tugamba King Saha. Bamperekeddeko King Saha taliko, kuliko Fik Fameica, kuliko Fik Fameica, Eddy Kenzo, Mudra, Karole Kasita, Fefe, banaye bangi bangi bangi, sibamalawo bangi, Omega 256, bana bangi ne ba DJ bangi bangi, sonomanya abayimbi bangi, naye abo twasobodde okuteekako atuuke, naye nga bayimbi bangi. Naye nga lwaki King Saha tali? Ah, King Saha ali busy, ali busy, King Saha ali busy. King Saha ali busy, taliiwo King Saha. Leero njogereko ne manager we. Olunaku nga 9 taliwo. Aye taliiwo, bamubuukinga somewhere, taliiwo. Yeah man. So abaliwo bonna bebekugambye, Spice, bonna abo. Oleetera aba DJs okubayisaamu eggaali, aba DJ b'e Kololo babayisaamu eggaali. Oli najja mu kivulu kyo nga kale, okay, si kivulu kyo, naye like in the show nga waliwo DJ akuba, naye nasooka amuyisaamu eggaali, anamugamba teeka oluyimba lwange, teeka oluyimba lwange, oba toteekeyo biki biki, eggaali ye n'emuyisaamu. Obireeta. Ebyo sibimanyi, ebyo sibimanyi, kubanga ffe nabyo tebiriiyo. Ebyo sibimanyi bana, nze ndi mukwano gw'abayimbi, osigala kyobola buli nga 9 I celebrate me and n'abantu bange, yebwange birthday yange, so njikuliza wamu n'abantu bange abambeereddemu. You get, eh. Naye sigamba nti ate ataliiwo tambeereddemu, just abasobodde okuba nga bwe bali ne bafiza akadde bapalaso bangi ya. Early bookings omuntu azifuna atya? Ticket za ordinary zo zigenda beera ku mulyango. Ticket eziri online ze za tables, table ya 500 ne table ya 1 million. Yeah man, so muje celebrating DJ Fiki wammwe, muje celebrating Uganda music. Yeah man, kubanga mwana mullo teri DJ akoba muziki wa Uganda nga nze, nabo bakimanyi. Aye teri DJ, teri DJ. Aye nakyo kansirike. Ebinyanyanyanya nakuyambako bateri. DJ Binyanyanya, abana waliwo ebintu ebimu nga surprise, waliwo ebintu ebimu nga surprise, ebyo tubireke tubyogerako ebyo, naye waliwo ebintu nga surprise. Gwe kyonna mumanyi. Suna Beni, omusajja w'abakazi. Buli DJ waali wano. Buli DJ waali wano. Omusajja w'abakazi Suna Beni tumukuleke. Bannange, buli DJ waali wano.